SAMEBLOODCONSTRUCTION company. Wetu tuli mulimo gwaffe. Tuli ku level ya finishing. So tovola abantu abatera okubuuza kimalawo ssente mmeka, kuba kuliko ebintu bingi nnyo ebigenderako. Nti womala ozimba bulooka zino tekisigala nga wookiraba. Mayinja ago olina ogateekako kubeera nti gakola kigafaanana bulungi, kuba togenda galeka nga bwe gali bwe gati gasinise bwe gati. Ekirala wano kyenjagala obbalagamuko nti olaba ono yazimba ekikomera awe, olaba ekyaffe twakyongeddewo koosi 3 okusinga ku kikye. So kyolabe tuba tubala matiyo nabagambye tuba tugenda sinzira ku height ki gye tugenda okuzimbira ku ekikomera kyo. Nti kati koosi ezo 3 wogeza n'ozivuga n'oziteeka awo ojja kwesanga ng'eyabaze bulooka zeyakwesezza si ze zimu naffe ze batugenda okukwesa, newankubadde yinza okuba nga plooti ye size y'emu. Kitegeera nti ye yakoze ekintu nga kimpi oba ekikomera nga kimpi fuuti 5 fuuti 6. So ebeera pointing ewedde. Manju